agulumizibwenga atenderezebwenga awobwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Bantu battonda mwenna abakkiriza mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono mbalamusizaako nnyo mugyebaleko gye mutuusaako engalo. Yenze Kabona Omuzirango Mwanje Bamweyana nsinzidde wano ku kitebe ekikulu eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono era nga nzize okwogera ku nzikiriza y'obuwangwa n'ennono n'okubategeeza biki ebigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba omwaka guno gwennyini nga tuguvuunika tuyingira omwaka omulala. Wano nno wennyini wentudde ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba tugenda kubaawo n'omukolo ogw'amaanyi nga tumalako omwaka n'ekitaffe mu Ttonda Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa. Wano wennyini jangu gwaliyo yenna ebintu obadde obiraba ku mikutu TikTok, Facebook, YouTube, jangu obirabireko ddala, jangu osumululwe, jangu olabe bibeera bitya, jangu ofune okumanya ove mu kulimbibwa kw'abazungu bali abakuwabya. Munnange va ku Yesu waabo atwogera, Ffena Katonda waffe ayogera. Jangu bakubuulira ani akuloga, bakubuulire ebigaaniddewa, bakubuulire na butya bw'oyinza okukola okuvunuka obuzibu mw'oli, kubanga bino bya ddala babikolera ddala. Muleke kusulirira bintu byammwe kubanga buno bujjajja obwava edda. Oyina jjajja we yafa, oyina emizimu gy'abataata be abaafa, oyiba oli awo nga gye gikubanja gyetaaga ttereeza kugikolera mikolo. Bassebo ne bannyabo lubaale mikolo, lubaale aggwa na mikolo. Ne bw'omwebalamu otya ne weemalira kukkananira ndi ewa bugingo n'osaasaanya z'osaasaanya ojja kwejjusa luvannyuma nga ziweddewo ate nga lubaale wakyakubanja olina omukola. Nze nababuulira bino ebbanga nakati nejjusa ebbanga lye namala mbulokole, kubanga oba oli awo singa saamalira biseera wa pasita omugenzi, singa siri bwe nti, singa namanyirawo nti lye lino ekkuba ettuufu n'ennyanguwa n'enzija singa ninako bwe ndi era nga nina bwe ntuuse. N'obudde bwange bwe namalira wa pasita omugenzi bunnuma nnyo. Bassebo ne bannyabo mummanyi bulungi pasita omugenzi eyali agaba emiti gy'emikisa, eyagabanga caayi n'emigaati, kati yafa. Nze omu ku bo buno bujulizi, nze nalya ku migaati ne caayi, nze natwala ku miti gy'emikisa, naye nakizuula leeti bwe namala okutuuka mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono nti yali maama Nakayima omuyimirize ne maama Nabuzaana omulezi w'abaana be bambeererawo ku kyaki ya pasita omugenzi, neme kufiirayo njala ku lw'ekyokulya ekyo, naye ng'ebyaddala temwali mukisa. Omuti gwe nnyini nagutwala ne ngusimba ewaffe nga mmanyi ntutte mu mukisa, kubanga yatugamba nga mutwale emikisa, obwavu obugobye, ebisiraani. Bassebo ne bannyabo emicyungwa bakanyanga kulya nga bakusa mbuto, tewaali mukisa. N'obujulizi obw'ekifeero obubeera mu makyaki, nze lumu nali mu kyaki eyo ne baleeta omusajja yajja ne mukyala we n'agamba pasita nga abutuse yenna omubiri aweddewo ayengedde akaze omubiri gwonna tasobola na kwogera. Pasita namubuuza omwami yabadde ki, mukazi n'agamba pasita omwami wange omuti gwe wampa ne ntwala nsimba ogw'omucyungwa, omwami yagutema mbu ye tayagala bisiraani bye ndeeta mu kibanja, omuti kirabika gwe gwakoze eki, gwe gwamukaziza. Pasita n'agamba olabye toziddangamu okuzannyira nzeega, ebyange tebabizannyirako, olabye gukufaananyiza. Bassebo ne bannyabo bwali bulimba, namala kutuuka eno mu mazima ne ntegeera nga nfunye okumanya n'okutegeera nti yali kabaka ndawula yabanja omwami, so nga tegwali muti gwe gwabawula omusajja. Kale nno ebintu bingi nnyo siyinza byogera kati n'embimalawo, wabula ng'ennaku z'omwezi 31 Mujje yonna yonna gy'oli, gamba mikwano gyo, ebintu obadde ng'obiraba ku mikutu, kati jangu obirabireko osumululwe. Abayimbi bangi, ebyokukola tugenda kukola bingi, ekijjulo ky'omukisa okumalako omwaka okuyingira omulala, oyingira omwaka n'omukisa, ebisiraani bireke omwaka omukadde, kubanga kitaffe mu Ttonda empologoma ya Ssewamala Musoke Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa. Ekijjulo kino yagabudde, jangu nga tulidde, jangu n'enjalayo, ebyokulya bingi nnyo togenda na kumalawo. Totya kujja ngu ate abantu bayinza okuba abangi, nga 31 omwaka tugumalirako omukono mu kirowooza ewali ekitebe ekikulu eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Bassebo ne bannyabo sijja kwogera bingi nnyo olwakadde, wabula ng'ennaku z'omwezi ezo tubalinze, ebyokukola bingi, abayimbi bangi, nze kennyini kamwa kwogera, ngenda kusaba okulula ennyimba zange empya, abayimbi bangi kwayo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Tondizimu Faith, tugenda saba okulula ennyimba empya, bintu bingi nnyo ebigenda okukolebwa. Wejangu buzzi weerabireko, osumululwe, okakase amazima, ove madiini g'abazungu
agakubuzaabuza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda abajjajja bampeera omukisa.